Hello. Nena we toya kanyo. Nkugambye nzija. Goloza bino obusente bwa wansindi kidde bungi nnyo. Obugenda okungwisa ne mukinaabiro nga naaba. Toya kanyo gumikiriza nzija. Bema nagambye nzija nzija. Oboloza wampadde golodi. Kale. Panna. Omuntu n'afiira ku ssimu yo ku 15. Enzo gambo baya kusindikidde gundi golodi. Mano okwegulira ku bebi wangola. Nomufudde. Hello baby. Jolly leero nkubuukinze njagala kujja. Hey. Njagala kujja ne sina transport. Nena kunterako. Okay, thank you so much. Yes! Pamwe njagala basajja. Hello? Mukwano, ato sibyewo. Enze mbadde manyi munayo ugenze, era nkubimaze mazaawo nga sikulaba n'ensibawo. Nze mbadde ngenzeeko eri emmanju. Hei, kati jangu nsange wano mukatawu ni waggulu. Kali, kanzije. Pasente. Mesiru na santa.
Sasulira nayo obunafu sobo libukomya wa.